ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله واتقوا الله ويعلمكم الله، أو كما ذكره الله في كتابه العزيز: وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرض علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وقال الملأ من قوم فرعون: أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. وقال أيضا: ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. asinzirwa mutufu okusinzirwa ye Allah subhanahu wa ta'ala, omulezi waffe awaniridde eggulu n'ebinene ebiri eyo. Tumutenda n'amatenda amajjuvu era agamugwanira, tatendwa na kitendo kyonna kya bunyoomoofu wadde kimukakkanya. Tumusaba okusaasa n'emirembe ku mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'eko abo bonna abanaamugoberera okutuusa Allah lwalizingako ensi eno. Omusomo gwaffe ogw'olwaleero biidhinihi ta'ala gugenda kutambulira mu kibuuzo kyangu, naye buli ali wano ansa ogenda kujeewa. Mu nsi muno wajja bw'omu, ogenda kugenda bw'omu, ogenda kwogeraganyaako ne Allah wo bw'omu. Fayiro yo mulimu ki? Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bwe yali agenda kufa, waliwo abantu baali babiri. Waliwo omukyala we ayitibwa Aisha radhiyallahu anha n'omwami mukwano gwe nnyo gwe bayita Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Aisha radhiyallahu anha yabuuzaako ekibuuzo omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nti bwe tunaaba tuzze mu maaso ga Allah ku lunaku luli, olina omuntu wa famire yo gw'ogenda okuyambako ensonga yonna? Namugamba Aisha, i'malu ala makanatikum, i'malu ala makanatikum, buli omu akole okusinziira ku busobozi bwe. Fasayara Allahu amalakum, gye tugenda Allah agenda kutunuulira mirimu gy'abantu. Nze Muhammad nyina ebyange, nammwe mwina byammwe. Ayeemu nga nnungi, Allah yagamba subhanahu wa ta'ala: man amila amalan saliha, Allah gwaliyamba mummwe n'ofa ng'olinayo akalimo nga kalungi nga wakakola, min dhakarin, Allah tafuddeeyo akoze oli musajja, au untha, oba akoze musajja, wa huwa mu'min, naye nga akalimo k'okoze okakoze oli musajja musiraamu, falanuhiyannahu hayatan tayyiba,
Allah agenda kuwangaliza mbulamu nga bulungi si kye kyokka agenda kuwejjana. Aya eno gisange mu sura eyitibwa Nahali aya 10:12 osiŋŋaane aya eyokubiri eyo mugisoma nnyo mugimanyi egamba nti waman yamal mithqala dharratin khayra yarahu ne waman yamal mithqala dharratin sharra yarahu. Allah subhanahu wa ta'ala alina obujulizi bungi bwatuwa mu Qur'ane nga bulaga nti buli muntu ali mu nsi ogenda kwogeraganyako ne Allah kinoomu nga laisa bainahu wa bainaka tarjuman nga wakati wo ne Allah tewaliwo interpreter oba translator wabula ojja mu kifaananyi kyo language gy'otegeera Allah gy'agenda okukubuulizaamu. Waliwo aya egamba nti walisaanan wa shafatayn ayo gyetegerezanga nnyo. Ekigambo lisaanan lwe lulimi. Omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yalaga kibayita madmatu lisan n'alaga olulimi luzitowa ki ku muntu ate n'alaga n'erangogi zetwogera. Abatera okutambula abaali bazzeeko ku harama w'e Makka mubeere ku hijja e Makka nga muli mu bantu abali mu 40 oba 2 naye nga ne munno byayogera tobitegeera nga ne bw'owuliriza n'osulawo tolina kyowuliramu neki naye ate language ezo zonna zemuwulira eziri mu nsi omulezi waffe kwe twazikoppa walisaanan wa shafatayn. Olulimi luno luliko ebintu bya Allah bingi. Kuliko amalusu nga n'amalusu ago ekyama kyago mulimu enzyme za mirundi 3. Waliwo enzyme gye bayita amylase mwabasomako atahabil ng'omugaso gwa enzyme eyo kendeeza butwa bw'oba otadde mu kamwa nga bw'oteekayo ekintu kyonna waliwo enzyme ebeera mu malusu omwo n'etandika okukendeeza ku butwa bw'ekyo kyoleese. Ne wabaawo ekirungo ekyokubiri ekiri mu malusu kyo nga kiyambako kukyusa language nga bw'oyagala okuva mu lulimi lw'olimu olw'olunubbi odde mu Lungereza oba mu Luswayiri enzyme eyo eyanguyiza lulimi kukyusa language nga tomize mazzi toyina ddagala toyina kyokosezza from there and then n'okyusa language eyo enzyme mweri. Ne wabaawo enzyme ey'okusatu etambulira ku lulimi ng'eyo eyambako lulimi kwekuba waggulu na wansi walisaanan wa shafatayn. Temwandyogedde mmwe naye omulezi wammwe yabawa olulimi lukoona kamwa k'owaggulu n'ak'owansi obumwa buno bwe bukubagana obubiri kigambo kifuluma. Era omuddu bw'alwala n'abeera mu mbeera nga mbi olulimi luzitowa n'aba nga takyasobola kwogera. Enzyme ezo nga Allah atandise okuziggyamu. Kati ogenda kwogeraganyako ggwe ne Allah nga naye mukazi wo taliiwo nga naye muganda wo taliiwo nnyoko nga taliiwo wadde omwana wo wabula Allah akuyita fulani n'ayita erinnya ne weekanga. Abantu tuli mu nsi nga tulina amannya gaagala okufaanagana. Kati nze Musa naye nza okusiŋŋaana mu mmwe ba Musa nga bangi. Allah ayite nti anta Musa gwe Musa ba Musa ffenna tutunule nga tetumanyi Allah agamba ani. Allah aleeta ekyokubiri Musa ibn fulani njagala Musa mutabani wa gundi era tusobola okukwatagana. Allah aleeta ekyokusatu Musa fi qaryati kadha njagala Musa ku kitundu gundi era nga abali ebbombo ba Musa muli bangi era musigale nga mwetunuulidde. Atandika okugjayo kye bayita personal profile ebikwatako. Njagala Musa mutabani wa gundi ku kyalo gundi eyali omunene nga mumpimpi walina abakyala 2 ng'olinako omuyindi wali mubbi wafa lwakutaanu wali owagira maaniyu ogambe nti labbaik Allah yenze. Allah akujje mu bangi
mwogeraganyeko ne Allah. Ojja genda osome aya eri mu sura eyitibwa Maryamu aya 7 Allah yagamba nti wa in minkum illa wariduha, wa in minkum illa wariduha, buli atambula mu nsi mwagala bwe nti ogenda kwogeraganyako nange. Ne kana ala rabbika khatiman maqdiya, nze Allah wammwe wengenda okuyimirira buli omu agenda kunsisinkana bwati. Thumma nunajji alladhina taqaw, awe munansiŋŋaana wenja okuweera oda nti gwegenda muliro, gweddeeno ogenda kwogeraganyako ne Allah. Tuli ku mutwe gugamba mu nsi wajja bw'omu, ogenda kugenda bw'omu, ogenda kwogeraganyako ne Allah kinoomu, oyagala toyagala. Tosomangako aya egamba nti yawma yafirru almar'i min akhihi wa ummihi wa abihi. Olunaku olwo Allah agenda kutwanjula, agenda kutwawula, agenda kutusaasaanya. Allah nga takkiriza muntu kuliraana mukwano gwe, nga takkiriza mwana kuyimirira wali nnyina, nga maama ne bwanoonya abaana tabalaba. Si kyekyokka nga tebakkiriza taata wo kubeera wooli, wa saahiba aw wa saahibatihi, n'emikwano gye mulowooza nga togiraba. Kati sooka zze obwongo dde ku mutwe ogugamba ogenda kwogeraganyako ne Allah, oyagala toyagala. Allah yaleeta aya gisange mu sura eyitibwa Luqman, aya ya 33, ey'essula erina aya 36. Kati aya ya 33 Allah yagamba nti ya ayyuha nnaasu taqu rabbakum. Allah yakozesa ya harfu nida nga mu aya yakowoola bantu bali mu nsi bonna, kafiruhum wa mu'minuhum. Allah ng'ayita abasiraamu n'abatali basiraamu, naga nti ya ayyuha nnaasu, bantu mmwe abatambula mu nsi mu ntyenzi ali mu ggulu. Wakhshaw yawman, kati mutye nnyo olunaku, la yajizu walidun aw waladihi, lwesi tagenda kukkiriza muzadde kuyimirira wali mwana, wala mauludun huwa jaza aw waladihi shay'a, nga sikkiriza na mwana kubaako kyayamba muzadde. Bwe yamala yagamba nti inna wa'ada Allahi haqqu, ekyo kye mbagambye ngenda kikola, eyo endagaano yange yaggwa. Fala tagurannakum alhayatu dunya, bye mulaba bitambula mu nsi, okwesimbawo, ogenda obbe, ogenda olime, okole edduuka, ogende Dubai, mubikole nete mubiwa budde bungi. Wala yaghrannahu billahi algharul, muwe Allah wa mubudde. Abantu bali mu nsi nga mulina amazambi ge mukola, naye nga amazambi ago gakola lwa gurupu. Era abasiraamu bangi tubalabyeko n'ejjuma ne zifa, ng'ejjuma ekigisse omukulembeze w'eggwanga yakyadde ebbombo, alina kampeyini gy'alina, oba alina bagenda okusisinkana, omuddo ejjuma n'emulema ng'agenze kuwulira sipiiki y'omukulembeze. Dharrafahum Allahu kulla shay'in, olunaku luli lwe bagamba Allah agenda kwambula buli kitonde mu mbeera ya kutuswaza. Otambuza amaaso bwoti bakulaga otafiire nga talina mpale, okutambuza amaaso bwoti olabe kabaka wa Buganda nga talina mpale, okutunula emabega bwoti omukulembeze atula nga talina ndapaati. Lwaki? Olunaku olwo ng'alukutte bw'ati huwa rabbul arshil azim. Ab'ebitiibwa tugenda kwogeraganyako ne Allah. Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yatunnyonnyolamu katono nnyo embeera egenda okubeerawo we tugenda okuyita tusinkane Allah. Weewuunyisa ebigambo bya Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, yagamba nti thalathatun, abantu bali basatu, la tara a'yunuhum an-nara yawm al-qiyamah,
olunaku lw'enkomerero amaaso gaabwe tegagenda kulaba na lubabu lwa muliro. So nga ffenna we tugenda okuyita wayitibwa matunu jahannamu oba kyemuyita sirata. Ffenna we tuyita kafiruhum wa mu'minuhum, awo ffenna we tuyita. Naye omubaka yalaga sallallahu alayhi wasallam nti abantu bagenda kujja nga basimbye layini okuviira ddala ku mulembe gwa Luuti, Saleh, Ibrahim, Hudu, Musa, Isa, Muhammad, genda ku Adamu, buli mulembe gwonna nga guzze. Muli abampi abalinga ebibbo, muli abawanvu abatagambika, muli abasajja abanene, muli obusajja nga butininga buwanvu, muli abatininga bampi. Buli mulembe guyina ekikula kyagwo. Yu'zamaha, nga Allah akutte buli mulembe ng'akutadde mu bantu 1,000, ng'ate buli 1,000 baagalako omuntu omu agenda mu jjana. Oli gwawa bw'olibeera mu layini nga mwe muli Umaru ibn Khattabi radiyallahu anhu, oligiyingira. Bw'olibeera mu layini nga mwe muli Saleh, bwe bali kuteeka mu gurupu mu mutalombaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, matini jahannam eyina ebiwaji biri 7. Ebiwaji ebyo byowulira 7 laha qararin. Ebiwaji ebyo biriko amalobo, amalobo ago geewuuba, nga buli mpaji eyo gy'otuukako bagenda kukwaza. Ojjayo fayiro yo, bamalayika baagalako ekibuuzo eki ku buli mpaji, ng'ate buli mpaji eyo omuddu bamubuuliza emyaka 100. Nabbi kyagamba nti fatilika tusamma yawmul qiyama, olunaku olwo baaluyita olunaku lwakuyimirira. Ojja kuyimirira okoowe nga bakyakubuuza emyaka 10. Oli ku mpaji emu, ate oyinayo empaji endala 6 nazo emyaka 10. Nabbi n'alaga nti empaji esookera ddala bisimillah obagenda okubuuliza shahada. Awo nno wazibu, majority y'abantu abo bagenda okukoma. Olwalwo tuli mu mulembe ng'obushiriku bususse, abaddu bashiriku, abaddu balina obushiriku obw'ekika, abantu balina obushiriku obw'amasabo, abantu bajjanjaba, n'abamu bajjanjaba majinni nga bashiriku, ne basheekhe bangi ku maleediyo tubalaba nga bashiriku. Olwo sheekhe omu akuba akalanga e Kampala awo bamuyita Seeka Umaru, ali nansana ku masitoowa, sheekhe mulogo. Sheekhe omu ali wakisa eyo asula abantu amajinni, akusa amajinni, atula n'abantu e Makka. Sheekhe awere mushiriku. Sheekhe omu ali awo kireka, sheekhe mushiriku. Ne Nabbi yagamba nti inna tiwara wa ruqa shirikun. Ne bw'aba omukazi baamuwa kadagala nga kakuteera bbaawe mu mmere oba akamuteere mu ppiro ng'ayagala kuleeta laavu, bulogo Allah agenda mwokya. Naba nti man ta'allaka tamima, Allah gwaligerera mu ggwe nga baali bakuwadde irizi, oba oyina ddagala lya mu dduuka, oba nnyumba wateekamu ddagala, oba oyina ddagala olisiba mwana, oli mulogo. Ne bw'onaafiira oli mushiriku, Allah agenda kwokya. Ne bw'oliba nga ggwe mukulu wa ttwale. Lumu yagamba nti man ata kahina, yenna yali agenzeeko ew'omulogo, fasadaqahu, n'abaako byakkolera n'obikkiriza, au fashaqahu, oba n'ovaawo ng'obigaanye n'otazza shahada bujja, anta mushiriku. Innahu man yushriku billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Yenna aliva mu nsinga okoze ku bushiriku, ejjanna eri haramu gy'oli. Eyo empaji esooka, buli muntu ali wano ogenda okuyita. Waliwo Allah bagenda okutaasa awo bayitewo, ojje ku mpaji ey'okubiri. Empaji ey'okubiri awo baalize esswala, wama laha illa saqan, era esswala z'abaddu zonna awo. Toli mwana muto, oli musajja mukulu, naye oyina esswala z'otalaba. Abasinga bw'osaala ejjuma n'obula, ojja kudda ku jjuma ejja. Esswala ezo oyagala toyagala ogenda kuzanjula, oyagala toyagala. Eyo ibaada esinga okubeera sensitive. Bannabbi bonna kwe bajjira, bamalayika kwe babeera,
eyo ye ibada yokka eri mu Qur'ani ekolebwa ebitonde byonna. Teriyo mbizi ekolegera Makka, teriyo mbwesiba Ramadan, naye ate embizi zisaala n'embwa esaala. Ye ibada yokka eri mu Qur'ani ekolebwa buli kyemumanyi nti kitonde, teri ibada ndala. Era tubeera mu Ramadan ng'ente zirya, naye ate bwe tuyingira esswala ente zisaala, amazzi gasaala, essubi lisaala, emiti gisaala, naye ate gigenda Makka. Allah yabuuza, yaleeta aya eri very very sensitive, naga nti wa in min shay'in, Suratu Isra, siyinaayo kintu kye natonda, siyinaayo kintu kye natonda illa okujjako yusabbihuni, nga kinvunnamira ne kinsinza. Mu aya yagamba nti kullun, eyo ismu jami'u, buli kyomanyi nti nze nakitonda, qad alima salatahu wa tasbihahu, nze mmanyi engeri gye bisaalamu n'engeri gye bintenderezaamu, walakin mwe abatambula la tafqahuna tasbihahum, temumanyi engeri gye bisaalamu, tomanyi. Essura eyitibwa Al-Anfal, Allah yagamba nti yatafayyau dhilaluhu anil yamin, olina lwojja ku bitonde byange nga bireese ebisiikirize nga biri ku ddyo. Ojja ku muti saawa 6 saawa 5 nga guleese shadow ekisiikirize nga kiri ku saidi ya ddyo. Yagamba nti washamairi, ogenda okudda ekawungeezi nga kitambudde kizze ku kkono, sujjada lillah, n'omanya nti guli mu kusaala. Gw'osaala. Omubaka yagamba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nti awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-salah. Buli afa n'agende wa Allah, kye basooka okumubuuza sala. Tebannabuuza Ramadan, tebakubuuza Makka, tebakubuuza zaka, tebakubuuza bufumbo, wabula bakubuuza sala. Fa in wujida taama, bwe balisiŋŋaana essala zonna ng'ozirina bagenda kuwejjera n'emirimu gyo gibalibwe. Naye balisiŋŋaana fa in wujida naaqisa, bwe balisiŋŋaana essala ezitalabika bagenda kusazaamu emirimu gyo, bagenda kwokya. Ne bw'oliba ng'oli mukulu wa ttwale, ye ibada yokka sensitive. Eyo ye ibada yokka eri mu Qur'ani nga language yaayo eri emu. Abaddu babeera e Makka nga bali mu bigambo byabwe birala, ng'abaddu boogera olunnankole, ng'abaddu bali mu Luswayiri, mwetooloola essolo olutuuka nti Allahu akbar, language zonna nga zikoma nga mwenna mutandika languages. Ye ibada yokka eri mu Qur'ani. N'embwa mweyogerera, gw'ogimanyi. Osobola okwazina ng'abantu bawulira, osobola okusaaza abantu bo. Eyo ibada eziru. Mulowooza lwaki buli muntu gwe banaaza n'agenda mu ntaana, ekibuuzo ekisookerwako Allah kyabuuza afulumya eddoboozi lye? Allah abuuza mu Qur'an nti kam labithtum, mumbuulizo oyo omuddu gwe mutadde mu ntaana mu nsi amazeeyo bbanga ki? Bamalayika ne bajjayo fayiro batandike okubuuza ebibuuzo bye muwulira nabbi bye yatugamba. Man rabbuka wama diinuka wama nabiyuka fama allamuka aw wama allamuka. Naye Allah akubuuza nti kam labithtum, muddu gwe batadde mu ntaana mu nsi amazeeyo emyaka emeka? Allah yagamba omubaka nti abasiraamu oba abaddu banziramu nga baleeta ansa za njawulo. Waliwo agenda okugamba nti adada sinin, Allah mmazeeyo emyaka mingi sigijjukira. Tomanyi myaka gyo? Temuyina ndagamuntu, temuyina passport, bwe wali weewandiisa bakubuuza nnyoko n'ekitabo tewabyogera? Tomanyi myaka gyo? Allah akubuuza otyo byogera, ogambe nti emyaka mingi ng'otegedde. Agenda kukubuuza esswala nga ze tulaba tolomuza myaka 3 naye ng'oli myaka 40. Waliwo abagenda okugamba Allah nti fas'alul adun. Allah bamalayika balina fayiro zaabwe, lwaki tobuuza bamalayika? Gwe tomanyi myaka gyo nnyoko yagimanyi? Era bwe bakubuuza ku poliisi ng'olina emyaka emeka okubira nnyoko essimu, lwaki oddamu Allah nti babuuze bamalayika? Naawe omaze okutegeera nti wenjogerera nti 48 esswala mulimu za myaka egi.
eyo empagi togenda kuvaawo ne bw'oliba wafiira Makka nga wafa mu Ramadani ng'oli mukulu wa ttwale ng'oyambadde ejjubba togenda kuvaawo. osomanga aya nnungi nnyo eri mu sura eyitibwa Mudaththir. Allah yagamba qala ma salakakum fi saqal, mwabalemedde ku mpagi eyo kiki? qalu lam naku min almusallin. Allah agambye essola zaffe tezawera awo okoma. laha qararin, empagi ezo kuliko amalobo. bwe bamala okubuuza nga biganye ng'eddobo likka nga likuloba mu bulago nga likuwanika. mu mpagi eyo mulimu a whole structure, mulimu ekituli, ng'oyita mu kituli ekyo ngokka. omuliro teguli mu ggulu, omuliro guli eno. nkiddamu, eddobo eryo likukwata ne likuwanika ne likuteeka mu mpagi eyo, n'oyita mu mpagi eyo nokka n'okomawo. omuliro teguli mu ggulu, omuliro guli eno. Suratul Mutaffifin, wama adraka ma sijjin. Muhammadi mpulidde nga bakubuuza akafo mu nsuwe nakweka omuliro. waliwo ennyanja Allah tajogera linnya, omuliro guli eno. era abazungu okukola amasannyalaze mu mazzi togamba nti basiru, omuliro guli eno ng'okomawo. ab'ebitiibwa tugenda kwogeraganyako ne Allah. temwerabira tuva mu ntaana nga tuli mu bibinja bya njawulo, nga ne gurupu mwoyimiridde tomanya kutaddemu, nga tosobola kugivaamu kudda mu gurupu ndala nga togiraba. tugenda kuva mu ntaana nga tuli mu gurupu 10, ate zonna nga Allah agenda kuzookya. gurupu ng'eryeji Allah gyayagalako mwolibeera. yawma yunfakhu fi ssuuri fata'atuna afwaja. waliwo olunaku malayika ayitibwa Israfiru lwagenda okufuuwa eŋŋombe, abantu bonna bave mu ntaana bagende ewa Allah. Allah abaagala mu bibinja mukhtalifa afwajan, kitegeeza groups of people nga muli mu bibinja bya njawulo. fabaduhum ala surati alqirdata, waliwo abasiraamu abava mu ntaana nga Allah abafudde enkobo b'enkima. nga ovudde mu ntaana baziika muntu ogenza okuvaamu ng'oli nkima. ate ago mawulire si mapya. Allah yafuulako dda baganda baffe enkima ku mulembe gwa Muusa. bwe bagenda ku nnyanja ne bakola obwonoonefu ne bavuba nga abaganye, bagenda okukeera ku makya bonna nga nkobe na nkima, ng'abaana abasigadde ewaka be bantu. Allah yabuuza yagamba mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti was'aluhum anil qaryati allati kanat hadirata albahri idh ya'duna fi sabt. Muhammad genda obuuze, waliwo akaalo nabagaana okugenda okuvuba ku lw'omukaaga ne bagaana. idh taatihim hitanuhum yawma sabtihim shurra'a, baleeta amagezi nga bagamba nti olunaku lwatugaana okuvuba ebyennyanja lwebiwera akole kyayagala tugenze mu mazzi. Allah yagamba nti falamma ataw amma nuhu wa anu qulna lahum kunu qirdatan khasi'in. bwe bajeemera amateeka gange nempa oda nti bonna bafuule enkobe n'enkima, era ne bafuuka enkobe n'enkima. ze nkima ze mulaba baali baganda baffe. kati waliwo abasiraamu bagenda okuva mu ntaana tujje mu maaso ga Allah nga lesaalisa enkobe n'enkima, ffenna nga agenda kutwokya. eyo gurupu weeri. fabaduhum ala suratul khanazir, waliwo gurupu y'abantu Allah bajja mu ntaana nga yolayini ya mbizzi. suratu Maida aya 31. baleeta n'ensonga lwaki. fabaduhum munakkisuuna ru'usahum fawqa arjulahum, waliwo gurupu Allah gyaleeta ng'addidde ebigere bino abijjeeko nga biri waggulu, ng'ataddidde omutwe gw'atadde wansi. yaskhabuuna alayha almalaika, ng'omuntu ali upside down, nga bamalayika bakutta awali ebigere basika babatwale. naye nga bafuuli musiraamu. n'agamba nti wa ba'duhum mukatta'at aydihim wa arjulahum, waliwo Allah bagenda okuleeta ng'emikono n'ebigere tebijjiddeeko. ate ng'oteeka okutambula tugende wa Allah, toyina magulu toyina mikono, abantu badduka ate oteeka okugenda. eyo gurupu weeri.
nagandi fa ba'dhuhum umuyun waliwo abasiraamu allah bagenda okuleeta nga tebalaba yataraddiduna ala al-ardi ng'akwata tamanya gye tugenda essula eyitibwa twaha allah yaleeta abantu abo waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لم حشرتني أعمى وقد كنت بصير الله كwanukula kugambe atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa wazanyina mateeka gaffe naffe amaaso go twagerabidde nagandi fa ba'dhuhum waliwo abasiraamu allah bagenda okuleeta umuyun nga bazibe la yatakallamuun teboogera la yaqiluun nga nentegeera eryawo tetegeera bali nga bakuba eddalu wataraahum sukaara wama hum bisukaara olaba omuddu ng'alinga nga anywedde omwenge nga tannanywa ku mwenge naako wabula embeera eriwo ng'ekabya maziga abasiraamu we bali nagamba nti wa ba'dhuhum waliwo allah bagenda okuleeta ashaddu natina min aljifa ng'awunya nga tamanyi mulambo yatakaddaruhum ahlu ljamui nga n'abaliwo bajjira okufa olusu naye nga gurupu eryawo basiraamu we bali nagamba nti wa ba'dhuhum summun umuyun bukumun fahum la yaqilun eyo gurupu nayo weeri nagamba nti wa ba'dhuhum waliwo allah bagenda okuleeta yulabbisuhum min qatlanu sabiga lasiqata bijuludihim allah ng'abantu abambudde engoye ffenna naye ng'aleese ekidomola kisaanuuse bajjeemu jiribaabu oba ekigoye nga balaba jiribaabu y'abakyala nga bakikwambazza lasiqata bijuludihim ng'ekigoye ekyo kyokya eddiba ne liyiika malayika naye kuwa ekigoye ekirala bona asomesa oyitibwa al ibrahim allah yaleeta olugoye olwo yulabbisuhum min qatlanu sabiga nyina olugoye lwammwe ndujja mu koolaasi omwokye nkikwambaze kigende eddiba ate nga basiraamu nagamba nti wa ba'dhuhum waliwo abantu bengenda okuleeta nga basiraamu musallabuuna ala judui min annaari nga allah ababambye nga bwolaba omusaalaba nga babambyeko abaddu ku musaalaba naye ngaekisaalaba kyokyo omuliro kyaka nga kuba kusibye ogenda otambula bwokuba enduulu ab'ebitiibwa tugenda kwogeraganyako ne allah ekyo beerawo ng'okimanyi kola byokola ng'obimanyi abantu muli mu nsi nga muli babbi abantu muli mu nsi nga muli benzi ab'ebitiibwa abantu batemu abantu balimba omubaka yakwata Maaz ibn Jabal ku kibegabega n'amugamba nti ya Maaz owange gwe Maaz nze ŋŋenda kufa nveewo naye abantu abanajja mu maaso eyo bagenda kunywa omwenge la tudminu lkhamur tosanga omwenge mu kamwa walau difat alma ne bagulira omwenge nga tonde nga bulaba ettondo ly'amazzi tosanga omwenge mu kamwa inna mudmina alkhamura yenna aliva mu nsi ng'ofiiridde mu lubuto ettondo ly'omwenge nga teweenenyereza allah fa inna ashaddu adhabaha yawmu saa siyinaayo kibonerezo kyemmanyi kyenkanankana kunywa mwenge temunywa mwenge aqulu ma tasma'un astaghfiruhu wastaghfiruhu huwal ghafurur rahim نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له asinzibwa mbuliro byonna ye allah subhanahu wa ta'ala ab'ebitiibwa bwe weetegereza ennyo ebigambo bya allah mu Qur'ani
kikumala okufuna ansa lwaki abasiraamu tebatwagala. Bwe weetegereza ebigambo bya Allah byayogera mu Kulaani ofunirawo ansa lwaki abasiraamu tetwagalibwa. Olw'ensonga pulogulaamu y'ensi yonna omusiraamu yagiina, atali musiraamu ekyo kye batutyako. Allah yanyumya obusiraamu n'atuuka n'okulaga butya bwe tugenda okumaliriza nga tuva wano. Ebyo byakunyumiza agenda kubikola. Kun fi dunya kaannaka gharib aw abil sabil. Wano mu nsi mubeere omukole bye mwagala, nebeera mwegendereza. Wano tebakolerawo buli kyoyagala. Ab'ebitiibwa tuli baddu, tuli baweereza ba Allah. Oyina kyolaba ng'okyagala n'oleka, oyina kyolaba nga kinyuma okulya n'oleka, naye ng'osobola okukirya. Abaddu banywa omwenge ne basula ebweru, wandyagadde okunywa ku mwenge n'oleka. N'olaba omuddu ng'alina ssente wazitadde ng'osobola okuzibba n'emmundu oba ng'osobola omukuba n'oleka. Lwaki okiresse? Tuyina ffe we tugenda abasiraamu tumanyiiwo, si wangu. Essula eyitibwa Mudaththir, Allah yaleeta statement yeewuunyisa, yagamba nti ala alkafirin ghayru yasir. Gwe banaanaaza mu mmwe ne bakuteeka mu ssanda ezi. Imaamu n'afulumya ekigambo ekigamba nti bisimillah wa ala millati rasul. Eddiini ya Allah sayidi kwe tugenda okuziikira. Ne basumulula akagoye akali ku mutwe, ne basumulula akali ku bigere, ne bakuteeka mwanadaani. Allah yagamba ewange si wangu. Inna ashaddu fitan likulli makhluqi. Teriyo kigezo na kugezesebwa kusinga buli muntu ali wano nga lunaku lwogenda kwebaka mu ntaano olusooka. Magaribi bajaziine ng'oli awo, lunaku lusobola okubeera oluzibu. Lumu nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam nti awwal manzil min manazil al-akhira al-qabri. Stage ya buli muntu atambula mu stage z'enkomerero ntaana. Faman wujida fihi naja. Bw'olaba ng'olunaku lubasoose kwebasaayo bikwanguyidde, fama ba'dahu aysiru, n'enkomerero ogenda kunyumirwa. Ne faman lam yajidu ghayru dhalik. Bw'olaba ng'okaabye ku maziga nga bakuteeka mu mwanadaani, fama ba'dahu sharru, n'enkomerero ogenda kukaaba amaziga. Awo si wange. Bw'obanga ogenze ku dduuka okugula kondomu, omuwala akugamba nti yingira loogi nzija, n'ojjukira we tugenda, kwata kondomu zisuule, ddayo waka. Bw'obanga oguza omwenge, si gwe ogenda okugunywa, naye ate omuwala gw'ogulira ali awo. Ogula omwenge ate ogulira omuwala. Abasiraamu mwe mulinga muli mu riba. Ekyo ng'okimanyi bulungi nti anta tughtaana ma'a rabbuk, okutta ejjambiya oba ofunyizza eŋŋumi olwana ne Allah. Man anta gwani? Allah yagamba mu sura emu bwe yali anyumiza Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namugamba nti innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad ojja kufa, na buli muntu yenna atambula agenda kufa. Afa imitta, bw'onaaba ofudde tukuziika, au kutira, oba omuntu azze n'akutema n'akutta, inqalabat ala aqabihim. Gw'olowooza abasiraamu banaakyuka bukyusi badde mulokole? Kyeteekeko ggwe, bw'onaaba ofudde tebaawase mukazi wo. Omwana wo taatambulira okuba ofudde. Olwaleero tukuziika, pulogulaamu n'esiranga zitambula nga bwe ziri.
lumu Allah yagamba nti abantu bafa fama baqat ash-shamsu wala al-ardu wala al-qamar enjuba n'omwezi tebikaaba bisigala nga bikola nomale gwana yali mu nsiko omwezi gw'ogwasembayo Allah amujjirule ng'agenza okulaba kye bayita gazotul bauta aba atudde awantu ne wajja abasajja baali bana nga bisajja biwanvu biwarabu binene ffe twali baana bato tetwalaba ku Idi Amin naye abantu abakunyumiza bulungi Idi Amin bantu bali kasiimu awo Saudi Arabia yaliwo buraka mukala naye nga afiitinga mu Bwarabu saizi yaabwe kuba Bwarabu bawanvu mulabaawo basajja banene kati baalabanga ekisajja kinene kibalimu Omwarabu agamba nti akhulana ne Ugandi Amin ono alinganga muganda waffe naye ate nga muddugavu kati omubaka atenda obuwanvu bw'abasajja abaamusalako ng'ali mu gazo tubauta ali mutale yeekwese ne bijja ebisajja nga binene nga biwanvu birina amaanyi baali bambadde ebikomo nga bya gold nga bambadde engoye nga za bbeeyi n'ababuuza nti man antum mwe baali buli omu yeyogerako nze gundi mutabani wa gundi nannyini ssente famire gundi buli omu yeyanjula n'ababuuza ekibuuzo kye njagala muwulire yababuuza nti amukhuliku min ghayri shay'in am humul khaliqun bwe mweraba mu nsi nga mutambula n'amaanyi gammwe mwe mulowooza mwava mu ggulu ne mugwanga nkuba oba mwina yabatonda bakkakkana wansi ne bagamba nti ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah tukkiriza Allah mbwomu bwe Muhammadu embaka kati ekibuuzo kyeteekeko olina ssente olina emmotoka olina abakazi babiri olina ennyumba oli mukulembeze gwe chairmaani naye toyina kyoli neki ettaka mwe bateeka omulalu mwogenda ekkubo maama wo mwayisa omusulo n'empitambi we wayita toyina kyoli ne bw'ojjira Muhammad ng'eriko obuwumbi obu ekkubo mwayita empitambi omusulo we wayita toyina kyoli era bw'omala okufa bakuyita jiifa mulambo mutegere Allah tuli ku kibuuzo kigamba wajja bw'omu ogenda kugenda bw'omu ogenda kwogeraganyako ne Allah bw'omu abasiraamu bangi mujooze Allah olw'obukulembeze ng'amagezi gakugamba gw'otwala baasi y'egundi gwe mupi gwe gundi n'okola ebintu Allah by'atayagala olunaku lwakukwata bw'ati ogenda bw'oti nali Dubai ne baleeta mayiti y'omusajja eyafiira mu nnyonyi mwamuwulirako yali munene mu gavumenti muno ng'ava Abu Dhabi ng'ajja Dubai tuba tuli ku kisaawe Dubai ennyonyi n'etuuka amawulire ne gavuga nti munnamagye omunene mu Uganda afiiridde mu nnyonyi tewaaliwo na muntu akiwona budde bantu nga batambula byabwe ne bajjayo mayiti ne bagitwala mu kiyumba ky'oku kisaawe abo bagijja nejja Uganda toyina kyoli neki ogenda bwoti jiifa hadisi eno yesembayo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam Umusalma yatumya omuntu ow'omubaka namugamba mugambire nabbi baawange atandise okuganula amaaso baawange agenda kufa ng'embeera eriwo si nnungi olw'okuba nabbi yali mukwano gwe nnyo n'atambula najja aba atuukawo bw'ati n'atandika okwesika nabbi n'atuula emabega w'omusajja n'amulera nga amulambikirizamu amagulu bw'ati aba yakamukwatako bw'ati n'afa
nabbi nayogera ebigambo bino ega nti allahumma igfir li abi salma allah mbadde nsaba osonyiwe ebintu ebyasoba ku abi salma warfa darajatahu fi mahdiyin musajja ono musitula amadaala eyo jazze atuule n'abantu abalongoofu waghfir lana walahu mujjeeko amazambi gonna naffe abalamu tujjeeko amazambi wakhlufuhu fi aqbihi fi ghabirin omusajja ono nga bwagenze mu famire ye teekawo omulala atya allah ng'ono wanawwiru lahu fi eyo mu ntaana jazze mutere ekitangaala naye mu ebyo byonna by'owulidde mulimu ekigambo eki warfa darajatahu fi mahdiyin ab'ebitiibwa onoonyanga nnyo bwe naafa ewa allah nyinayoki tugenda wa allah اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة المرسلين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا إنك أنت